Madame Cizanya, basi one banyawo. Mwanya nze Daddy David, okuva ku DMS Records, era nze producer wamwe. Kazi kuba, aba kimanyi mukimanyi, atana kimanya nawo kitegedde. Kwatira kwa. Tuyina eddakiika ntono nnyo, olwaleero okwogera ku nsonga zino zitugenda okwogerako. Video eno, nabadde ndi supposed kugiba wa ku live, naye olw'ensonga ya network ya Uganda egaanye. Nolwekyo ngenda gibawa mu bufunze nga ngirikoodinze era tugenda giraba ffenna wamu comments ze waliyagadde okusubmitinga ojja ziteeka ensonga gye waliyagadde submitting ojja giteeka wansi mu comments era nja kusigala nga ngiraba nga tunyumya tuyite mu nsonga ze tulabe nga tutuuka ku solution. Omulamwa gugamba obukulu bw'omukago omanyi omukago. Omukago okuva edda nedda kyali nga kintu ekikolebwa okukkaanaganya okukolebwa abantu ababadde abeewamu naye ne bakola okukkaanya okw'enjawulo ne bagamba nti okuva leero tugenda kukolagana nze naawe tufuuke ab'omusaayi ogumu tufuuke ab'enju emu tufuuke omuntu omu kati ng'omuntu yasalanga ku mukono gwe n'omulala n'asala ku mukolo gwe kati ono n'anuna omusaayi gwa munne n'oli n'anuna omusaayi gw'ono kaali nga kabonero akategeeza nti okuva leero tufuuse bakinywi oba tufuuse omu. Ssebo oba nnyabo gw'ali eyo alaba vidiyo eno ye topiki yaffe olwaleero. Twagala okutunuulira lwaki ensi gye tulimu olwaleero efuuse ya kutoba nnyo okulabika ng'omuntu obaawo. Tekyalibadde bwe kityo. Naye zino z'ensonga 10 ze ndowooza nti ze ziviiriddeko embeera y'okuba ng'eri bw'etyo. Ensonga esooka, authenticity of fakeism. Twakakasa obulimba mu mirimu gyaffe gye tukola. Abantu tukola emirimu naye nga tetukirina mu bukugu, tetulina kye tukimanyiiko, ne tutandika okuba nga tulanga jangu ofuna amaanyi g'ekisajja, ono sandabula, ono biki na biki nga byonna byonna bye twogera tulimba. Kati kireetedde abantu nabo kaluubirirwa okujogula ebintu byaffe. Namba bbiri, the ordinance of lie and gate. Okakasa oba okuwa olukusa oba omwagaanya enkola eno ey'okulimba ofune. Olina kulimba ofune laavu, olina kulimba ofune omulimu, olina kulimba weesimbewo. Embeera eyo buli lw'olimba obulimba bumala ne bujja naye gye bukoma obulimba gye bukoma okuzuulwa abantu be walimba oba obamenya emitima n'olwekyo tebaddamu kwesiga muntu alinga ggwe obajjira mu kifaananyi kyo. Namba 3, mind your own business slang. Enjogera eyo eyafa ku bibi ofa kubikwatako nkola byange. Enjogera eyo enyuma nnyo wano ng'ogyogera era buli lw'ogoba abantu olowooza oba obagobye kubanga bagenda kukusaba oba obagobye kubanga tolina ky'ogenda bba ogenda kuba wekka mu nju olye akako wekka naye njagala omanyi byobaogaliddeyo ebirala biba bingi nnyo. Ensonga ey'okuna, bad practice of forgotten my country motto. Uganda ina motto eyitibwa forgotten my country. Twali tugamba ekyali ekigendererwa mu kukola motto eyo nti nkola ku lw'ensi yange ne ku lwa Katonda naye ate kati tukifudde nti nze nkola byange ne Katonda wange n'ensi yange. Kakati selfishness eyingidde mu slogan eyo ne kirabika nga moto yaffe efudde. Ensonga ey'okutaano, njagala obeeremu kubanga tambula sipiidi muko. Division enjawukana. Tutuuse ku santi omwami n'omukyala baku buli omu akola mirimu gye akola bibye basisinkana waka. We are so divided. Tewali bumu. Ekyo nakyo kireese obuzibu okubanga emirimu gyaffe gye tukola n'enfuna yaffe n'okubaawo kwaffe byonna bireeta ensoga enanga ekka wansi. Kakati twetaaga tumanye obukulu bw'omukago. Teweerabira nti ye video gye tuliko. Topic, obukulu bwa omukago. Ensonga y'omukaaga eri nti making God a remnant after our poor behavior. Okufuula Katonda ekiddukiro oluvannyuma lw'okulemwaffe okukolagana n'abantu abalala. Eyo si solution. Era njagala okutegeeza omuntu yenna alowooza mu nja kuddukira eri Katonda, nze kati Katonda gwekka gwembulira ebizibu byange
nze Katonda yamanyi ebyange, nze nakowa abantu nasigaza Katonda. Yes, it's okay, but njagala kutegeeza mukwano nti tekisobola kukola bwe kityo. Abantu ne Katonda y'omu, bodduka abantu n'oddukire wa Katonda. Oba osengavudde mu ngazzeemu, kuba Katonda agamba yennyini mu kitabo kye kitukuvu nti tosobola kwagala nze ng'olemedde okwagala oyo munno gw'okola ki gw'olabako. Tosobola kwagala nze gw'otalaba, Katonda yagamba bw'ati. Ensonga eyo musanvu, fight to survive policy. Mulowooza oba tulowooza nti omuntu alina kupatikana nnyo okubaawo. Kituufu. Era oyinza kidifendinga n'ensonga ze ziwerako, naye obwe si bwe butonde, era tekijja kusoboka. Ebyo byongera kutuzza wansi oba kutuzza mabega. Ensi eri nti omuntu abeerawo lwa bantu balala, gwe omu weezitoowerera. Naye bw'obeera nga owaniriddwa abantu abalala lukumi, oba mwangu nnyo. Njagala okuwa ekyokulabirako, singa omuntu ajja nga yeetaaga bizinensi ya miliyoni kumi, abantu mutwalo ne bagamba nti ono mmwe miliyoni kumi, olowooza omuntu omu yali waddeyo sente mmeka? Omuntu omu ndowooza awaayo siringi nga kumi, simanyi oba kikumi. Omuntu omu kati ana tasobola kuwaayo kikumi. Na bwe kityo, kizibu nnyo gwe omuntu okwewanirira gw'omu. So fight to survive policy tejja kukola. Expecting help from alien, yensonga ey'omunaana. Tulowooza nti obuyambi bulina gye buva ew'enjawulo, naye nedda mukwano, obuyambi buva eri abo abantu b'oliraanye, abo bennyini b'obeera nabo, taatawo, maamawo n'abantu b'oli nabo, be balina okukuyamba era be balina obugagga bwo. Gw'asuubira obuyambi okuva mu nsi ez'enjawulo n'ebitundu eby'enjawulo kikyamu. Nsonga ey'omwenda, the spirit of exile migration. Omuntu okulowooza nti olina kuddukira Bulaaya n'eri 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 gye wajja okuva emirembe, kye tekigenda kusoboka. Byonna bigenda sisigala nga bituzza mabega, bituzza wansi. Abatono ennyo babeere bulungi mu nsi eno, naye ate abangi bafune obuzibu. Ensonga ey'ekkumi, ye gazetting and security, the owned properties. Abantu kituufu era kirungi nnyo okusekyuwalinga ebintu by'ofunye, naye mulimu omwoyo gw'ositulirammu mu ekyo. Omuntu buli lw'ozimba ennyumba n'ogisaako ekikomera, waliwo ky'otegeeza oba otegeeza saagala kumanya. Na bwe kityo, ffe tetujja kukoma mu butajja kulya mmere yo wokka, naye ne mukufiirwako ne mubuzi bwo bwonna bwonna tugenda kulekera ekikomera kyo. Na bwe kityo, ng'ogazeetinga oba ng'okusekyuwalinga ebyobugagga byo, njagala omanye nti nno olina kubisekyuwalinganga n'abantu bonna obasekyuwalingiddemu wamu. Community eteekwa okuba part of your wealth. In fact, omuntu ng'agenda okugula ploti, babuuza banneighbors okukakasa oba ddala ye. Kakati bw'oba nga mu security yo, ng'ebintu by'obikola mu ngeri yo, ate ng'obujulizi ne mu kkooti buva mu banneyiba, tolabaawo ng'oba otomedde oba obuze. Ekyo nkimazi, z'ensonga zaffe kkumi. Sigenda ziddamu kubanga eno video osobola okuzza emabega. Kakati tugenda kugenda ku solution. Solution gye nalowoozezzaako y'eno. Tetugenda kufa bwe tutyo kyenda. Tugenda kukola kye bayita omukago. Tutya, wuliriza. Omukago kye ki? Kino kyawukanamu ku unity. This is different from unity. Obumu n'omukago byawukana. Abantu bano baba kimu so tebaba bumu, baba omu. Abantu abakoze omukago. Era omukago guno gwe tugenda okukola, tugenda kubanga gutuleetera okuba nti buli muntu atunuulira sayidi gy'afunirako, so si kugukola ku lwampisa nga bw'ogamba nti nina okubuuza ono kubanga ndi Muganda. Nedda, njagala obeere ng'olina omubuuza kubanga osaanidde okukola ki okumubuuza. Awo ne enkuza y'amawanga yonna ejja kuba egenda. Era omukago guno singa ogugenderera, bwe tunaaguyingiramu gye tunaagenda mu maaso n'ogutegeera, tujja kuzuula nti gwe gujja okubala ebibala biri eby'okukolagana ne bantu bannaffe, eby'okwewaayo eri bantu bannaffe, ebya okuteeka bantu bannaffe mu by'obugagga byaffe, eby'okubalamu abantu abalala amagezi, bijja kuva mu guno omukago. Manyi tonategeera nnyo kye ŋŋamba, naye genda mu maaso n'okugoberera. Okuyita mu makago
tujja kusobola okuzzaawo ebyo byonna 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 ebyabula ensi yonna we yakalubirira okuyita mu guno omukago tugenda kusobola okugizzaawo era tujja kusobola okufuula future yaffe n'abaana baffe entangaavu tugenda kukola tutya ku mukago guno nagambye njagala comments zogenda ngo notinga funa akapapulako kasewa bbali mu nsonga zonna ze njogerako otakkaanyiza nange tugenda kudiscussingawo tugenda kukola tutya eno ye way forward bwe twalowooza ennyo bwe twalowooza ennyo ku nsonga eno twakizuula nti twetaagawo ekibiina oba akabondo kukoleramu omukago guno tetusobola kumala gagukola randomly ne tutondawo ekibiina kye bayita Rich Club. Ekibiina kye bayita Rich Club kye kibiina ekyabannamukago. Rich Club kigambo kitono nnyo, rich obugagga, club ekibiina. Ekibiina ekyabannamukago ng'ekibiina kino okukyegattamu kwa bwereere era n'okukifunamu kwa bwereere naye ng'amakulu gaakyo gakunyweza mukago. Kubanga eno yengeri yokka gye tusobola okupulakitisingamu ate entono yokka esigaddewo gye tusobola okupulakitisingamu obumu buno njagala okuba akafaananyi nga abali mu mukago muno fenna simanyi ggwe w'obeera nyinza okuba obeera nansana kale katugambe muli nansana singa tukkiriziganya nti ffe abali ayingidde mukago guno enansana ye tuli abantu 12 nti ye nga bwe tuli ab'omukago bizinesi zaffe ze tukola ffe tugenda okuba bakasitoma bagenda okuziwagira si mu buwaze wabula mu mukago mpagira nange nzije nkuwagire ng'ate ompagira tuli mu mukago njagala kutegeeza ekyo kijja kuba kirungi nnyo era tojja kuddamu kusanga buzibu bwonna ojja tandika okusuubula ebintu ng'olina ababigula muganda wange wasa kiberwa akola entebe naye entebe ateeka butesi ku kkubo tamanyi ani agenda kujja zinona njagala kutegeeza nti singa onaaba oyingidde mu mukago guno ogenda kuba ofunye abantu abateekwa okugula entebe ezo kubanga bannamukago banno tugenda kikola tutya tulina empapula ze tusayininga naye empapula zino nga teziriiko kuleeta ndagamuntu yo bw'ate leeta endagamuntu ate tulabe nedda olw'okuba bino bya mukago empapula zino zifaanana bwe ziti foomu eno ojjuzaako erinnya lyo gy'obeera oli mufumbo abaana b'olina n'ebirala ebikwatako kubanga omuntu nga mugenda okutta omukago naye ateekwa okuba nga akumanyi mu kitundu ky'obeeramu tukituuma Rich Club Zone oba RC Zone kyova olaba nti tusobola okulaba kakati ng'eno gy'olaba wano eriko RC02 kati eno RC02 ye Rich Club namba 2 ekibiina kino kye nkugamba eky'omukago guno kyatandika dda ekibiina kino kigenda tuyamba nti gye tunaakoma okuba nga tuli bumu tugenda kukozesa ebintu ewamu tutandike okufuna ensimbi okuyita mu bumu bwaffe tutya nti bwe tuba nga tuli kimu wadde tulina okufunamu kuli okusooka okw'okuba nti buli muntu afunye kasitoma we buli muntu atandise okufuna abantu bakolagana nabo ng'ateekeddwa okukolagana nabo so si kuba nti bajja on their merit nedda naye oba ofunye bakasitoma abagenda okugula sukaaliwo n'ebintu ebirala nabyotuuna nawe anoonya omulimu baani abagenda okukuwa omulimu kuba bemuba mu mukago era olina kuwa ow'omukago omulimu okusooka bw'aba n'obusobozi naye ate mu ngeri endala tujja kusobola okulumba amakampuni ag'enjawulo okutuwa obuyambi ng'abantu abali ewamu olwo naffe tusobole okugula ebintu byabwe nga tubigulira ku nsonga kubanga naffe tubafunamu olw'okuba tuli ekibondo njagalako ekyokulabirako bukyogula sukaali wa kakira kakira yali ekuwaddeyo wadde siringi 10 tiweebale kugula naye gw'omu akanywa ensawo mmeka naye mu mbeera eno singa tuba tulina omukago ogwo tugenda kuba tusobola okugamba kakira twagala otuweyo obukadde 5 oba si kyo tugenda kunywa sukaali wa lugazi sorry okukozesa amannya ga kampani ezo naye byonna mbiwabye nga byakulabirako n'olwekyo kakira olw'obutaagala sigala mabega ejja zituwa ffe tukole tuziteeke mu joint business zaffe
tuzimbemu amasomero gaffe tukolemu ebintu byaffe ebinaatuyamba otuzimba okuyita mu mukago abeeyo ne ssente ze tulina okufuna okuva mu mukago ogwo nga zivudde mu funding eya business companies ez'enjawulo tujja kuba ne apps zino z'olaba ze tukyatingirako ze tuweerezaako ebintu era abantu bajje balangireko tufune ssente okubeera mu mukago kigonze obulamu bwa buli muntu mmemba ali mu mukago ogwo n'olwekyo obwo bwe bufunze bwe njagadde okunnyonnyola naye bw'onooba oyagala obugazi comments weeziri nkusabye genda okomentinge oyogere obuuze kyonna kye waaliyagadde okumanya ku nsonga eno ku mukago guno gwe njagala tukole era bw'oba oyagala okufuuka ow'omukago guno okola bw'oti omuntu omu awandiisa abantu 10 n'ofuuka chairman bw'ofuuka chairman omukago gugenda kubanga gukusasula ssente okubeera ng'olabirira abo abantu 10 bw'oba owandiisizza ebisigadde mbirinze mu comments mukama abawo omukisa.